n'ennyaffe Buganda. Kakati mukulu kanso mwe mumanyi ebyamateeka. Ssaabasajja Kabaka tumulaba Namibia. Era kyampisa bubi ononsonyiwa naye ndoza kyekifaananyi ekyaliwo. Bukedde yaleeta ekifaananyi nga Ssaabasajja Kabaka ayambadde ebiraato ebitayambalikika bannange. Ate ne babiraga nnyo ne mpulira nga emmeme yange ennenyise. Mu ngeri ey'okumuswaza. Mu ngeri ey'okumuswaza. N'okumutyoboola n'okumulengeza. Ssaabasajja yayimirira ku kigango. Teyali mu kifo kirungi bwe baamukubira ekifaananyi. N'omubaka wa Namibia, omubaka wa Uganda Namibia n'afukamira n'amubuuza. Naye ng'ekifaananyi gwe babuuza ekibalaga ekya Ssaabasajja tekyali kiwoomu. Kakati olwaleero Bukedde aleese amawulire nti omukuumi wa Ssaabasajja Kabaka Kapiteeni Ssempijja yabinyise mu nsuwa. Kiki ekiri emabega eyo gwe? Yadduse mu ggwanga. Yadduse. Kiki gwe kyolowooza ddala ekiyinza okubeerawo nga gwe azze alondola ensonga eno nga muteeka Katikkiro Mayiga ku pressure aleete Ssaabasajja. Era tukyamuteeka ku pressure nakati. Nnyonnyola abatulaba. Tukyamuteekako nakati ku pressure. Katikkiro w'ekitiibwa Kyasita Mayiga twagala atuwe Kabaka waffe. Tuli banyiivu nnyo. Tuli banyiivu, tuli bennyamivu, tuli banakuwavu, tuli bakambwe nnyo. Tuli batwakaavu. Tuli batwakaavu. Kubanga ensonga ya Ssaabasajja Kabaka eno etukwatako nnyo kuba nze nga sinabeera wa NUP. Oba tonnabeera wa kibiina ki oba wa kibiina ki osooka eggwanga lyo lye likulembera. Osooka kubeera Muganda ebirala byonna ne bigobere. N'olwekyo Mayiga azza tutiisatiisa temwogera ku nsonga za Ssaabasajja gwe omanya otya ebifa ku Kabaka okusinga nze Katikkiro gwe yakwasa Ddamula. Ng'ate nawe watugaa nti owulira biwulire nga Ngalabi ya Nyanzi. Abaganda bateekawo n'olugo. Awulira biwulire. Nga Ngalabi ya Nyanzi naye abiwulira buwulizi. Katikkiro omulamba. Era Mayiga yaswadde nnyo n'ebifaananyi bino okufuluma. Yaswadde nnyo yalabisiddwa nnyo kubanga ky'oba olaba nti tabyogerako wabula okuleka okugenda mugenzi mu public n'avuma buvumi bantu. Katikkiro naye atandika okuvuma. Yes, kati atandise okuvuma abantu. Abantu simaba baswaza bamuswaza simaba baswaza Obuganda simaba bakola batya. Kuno tekwali kuswaza Buganda nga Ssaabasajja ali mu bulabe. Tugamba nti Ssaabasajja we tuligwa walikola ki? Waligwa kubanga Ssaabasajja alina kugwa ku ffe. Mmwe nga mumaze kuggwawo. Mubufunze nti yasembayo ffe oyina kusooka kutusaanyawo okumutuukako. Oli mutuufu. Okusaanyawo Buganda bonna kati Mayiga ayagala kusaanyawo Buganda alyoka asembyeyo omutanda waffe. Kye tutagenda kukkiriza. Katikkiro Mayiga. Ebyo ebyokutulemesa okwogera ku Ssaabasajja Kabaka okwogera ku nsonga za Buganda nga tuli Baganda ekyo tekiriiyo. Katikkiro Mayiga ye Katikkiro asinze okulwa n'Eddamula. Naye lwaki ekisanja ekije? Era ye Katikkiro asinze okukola ebikolobero. Ekisanja kye lwaki takoze bulungi? Yasinze okukola ebintu ebikolobero okubba ssente za Buganda okukola ebintu bingi ekufujjo lyonna lyakoze. Yadda wano mu kujja ku bantu tafaali biki Seeka Muzaata omujjukira yagaa nti oyo mubbi ali mu kubabba. Abantu ne balyoka ne nasooka ne beesigikkiriza. Nno saasooka bitegeera kubanga ne tofaali naliwaayo emirundi egiwere. Naye twebaza Katonda nti no at least tulaba ekizimbe kyaffe kino. Masengere yaliwo. Era Mayiga aleme kwewaana nti yazimba Masengere. Yaddaabiriza muddaabirize Masengere yaliwo. Omanyi sente ezibbiddwa ku masira? Ozimanyi sente ezibbiddwa ku masira? Ssaabasajja yeekyawa buwumbi na buwumbi. Natandika okwerambulira amasiro. Yes, buwumbi na buwumbi. Kati bino byonna ebyokuwaŋŋangusa Ssaabasajja okumutwala mu buwaŋŋangusa. Bino ebintu bannaye si bipya. Ssekabaka Muteesa owokubiri yawaŋŋangukako Abazungu ne bamuwaŋŋangusiza mu bizinga by'Essesere. Kyogamba nti Ssaabasajja ayinza okuba nga bamuwaŋŋangusa. N'akisiza n'eyo omukono mu bizinga by'Essesere gye bamuwaŋŋangusiza. Kyogamba nti Ssaabasajja Kabaka ayinza okuba nga yawaŋŋanguka. Bano Bamayiga bamuwaŋŋangusa ate kati ali luddawa? Ali luddawa kati? Gw'omanyi gy'ali? Bakugambye ali Germany. Mayiga azze wano atulimbye mbu ali Germany. Mu kiseera kye kimu bw'ate ali Namibia. Mayiga ali mu mikolo ali mu kuvulwa n'amasavu buli lunaku abeerayo n'omukolo kunoonya ssente.
mulina kutikula luwalo simayo kunoonya sente zaki kati n'abakuumi ba Ssaabasajja babo badduse oba anoonyeza Ssaabasajja Tofaali omukuumi wa Ssaabasajja Kapiteni Ssempijja musajja wa maje ga UPDF mulowooza lwaki yadduse mu ggwanga ate Muganda yes mulowooza lwaki yadduse mu ggwanga ayinza okuba nga tamanyi bifa ku Ssaabasajja nga ye mukuumi w'oku Lusegere yakulira n'abakuumi bonna abakuumi ab'Obwakabaka ba Buganda n'abakuuma Mayiga kati yabadde akulira abakuumi bonna ab'Obwakabaka Kapiteni Ssempijja yadduse mu ggwanga kati yadduse yeetegula ebinaddirira kubanga tetumanyi Ssaabasajja kati waali omanye ekimuliko kati kubanga bulijjo Mayiga zaatulimba nti Ssaabasajja aliwa nti ali mu ddwaliro e Germany twakizudde ni Ssaabasajja ali mu kibira e Namibia gye baamuwambira mu kibira e Namibia gyali Ssaabasajja ali mu kibira yawambibwa e Namibia eri awookya nga bbugumu ngaki agwe walabye ekiyumba ekyo walabye kiri ludda wate wakirali kiri mu kibira mu ddungu eri mu kibira omubaka wa Uganda ekyo eryo ddwaliro oba embassy omubaka wa Uganda embassy ya Uganda bwetyo bwefaanana ne Namibia embassy ya Uganda bwetyo bwefaanana ne Namibia muganda wange tuli ku makula meereri eyo embassy ya Uganda bwetyo bwefaanana ne Namibia Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda empologoma ya Buganda kubanga Ssaabasajja niwe tuba tugambye nti ffe ng'Abaganda Ssaabasajja kumujjanjaba nga yeetaaga twiliyoni ne twiliyoni mu lunaku lumu n'olunaku teruwera mu ssaawa sente ziba zaaweze mu ssaawa busaawa kituufu kyoyogera yes naye wano twalaba ne Minisita Mayanja oyo yennyini Mayiga n'atandika okumuwa Minisita Mayanja naye nga Minisita Mayanja bye yali ayogera byali bituufu yagamba nti sente z'Obwakabaka zonna ziri mu kubbibwa nti era Ssaabasajja Kabaka asabiriza wannakyemalira Museveni okugenda mu ddwaliro Minisita Mayanja nga yabyogera talina katambike yabyogera ensi yonna n'ebirabo nti Ssaabasajja Kabaka Ssaabataka Kabaka wa Buganda kitaffe Kyukyu Musota Nantawetwa oyo yennyini Mayanja n'agamba nti Ssaabasajja asabiriza Ssaabataka kyokka ate nga bamayiga bagaggawadde nga bamayiga bali mu kugaggawala bagugumula bizimbe mu Kampala bo basolooza ttafa buli nnaku Mayiga avaawo wali mu Bulange asiba atikula liwala obukadde 10 bukadde 2 bukadde 5 bukadde mumeka bukadde 5 bukadde sente ali mu kusolooza busoloozi katolooza ntino embeera ya Ssaabasajja Kabaka mbi Kapiteni Ssempijja ekyamuddusiza nga talinda binaddirira kuba Abaganda kati beekyaye beekyaye Kapiteni Ssempijja abadde bagenda musaba mukube emiggo bamubuuze gwe mukuumi wa Ssaabasajja Kabaka ali ludda gwe bakuwa okumukuuma yabula kati ali mu kibira e Namibia oyinza okuddaawo nolowooza nti abantu tebakuba ali mu kibira e Namibia tewalabye ebintu byabadde byamusaana ebifaananyi naye bukedde okimanyi nti yayagadde kuswaza Katikkiro okuleeta ekifaananyi ekyo ekyaki ekya Ssaabasajja ng'afaanana bw'atyo ng'ali Namibia yayagadde kumalawo obulimba si kuswaza Mayiga kumalawo obulimba Mayiga bw'abadde atambuza obulimba bw'abadde atambuza obufere kuba sina bulimba obwo so Mayiga tugenda kukwambalira nze sirina kyenfiirwa kyonna mpozi kintu kimu kyokka kulaba mutanda wange ng'ali mu mbeera nnungi ebisigadde amanya gwani nze Nsubuga Hassan weddira ki ndi wa Gabo nga neddira Emmamba Namakaka kakati gw'olwanirira Ssaabasajja nze nnwanirira Kabaka wange ate kinkakatako Kabaka wange okumulwanirira nze Kabaka gwe nsoose okulaba mu byafaayo sirabanga ku Kabaka mulala naye bagamba nti Ssaabasajja Kabaka ayina abaana ayina bonna beebase tulinde abo abeebase maama waffe Nabagereka wamulabye ng'ali ku mikolo gy'abakyala simanyi mikolo gyaki ebyo nabyo bikyamu atikula Tofaali bikyamu tosobola kwetaba ku mikolo gy'amasanyu nga Ssaabasajja Kabaka tali mu mbeera nnungi ng'oli Nabagereka wa Buganda sigenda kutya kintu kyonna sigenda kutya kwogera kituufu saawa eno tubalede tukimanyi nti n'omukuumi n'akulira abakuumi ba Kabaka Ssaabasajja yaddukanye era n'omwogezi w'amagye Kulayija akikkiriza nago abamuyigga tebamanyi waali kiki yes Kulayija yakyogedde omwogezi w'amagye biri mawulire wonna bali mu kumunoonya nti omukuumi wa Ssaabasajja abadde akulira abakuumi ba Ssaabasajja ng'era ye mukuumi wa Ssaabasajja ow'oku Lusege yadduse kati amagye gali mu kumunoonya kuba mujaasi wa UPDF
twakivumirira naddala tugandi Ssaabasajja Kabaka akuumibwa atya amagye ekyo nakyo kibadde kikyamu ng'abambo wawe bali ennono zaffe Ssaabasajja yali akuumiddwa ku magye oba kisoose ku mulembe gwa Mayiga ate ne Mayiga naye bamukuumisa magye era n'eggulo kyabadde kimusimattuse eggulo mmwe mulumirirwa mutya Kabaka nga nze Kabaka wendi n'akikyusa mangu nga waali n'akikyusa mangu nnyo nagati nga nze Katikkiro wendi kyabadde kimusimattuse kati Mayiga ayagala kweyita Kabaka wa Buganda nga tuli ku kiseera kizibu ayagala kweyita Kabaka wa Buganda kakati mutese so bino ebyokuddaawo mwe muli bannabyabufuzi munoonya byammwe tetunoonya byaffe Kabaka waffe tumwagala Ssaabasajja Kabaka tukola ki tumwetaaga mu mbeera oyogedde bulungi mu mbeera yonna Kabaka waffe tumwetaaga nga tuliko n'obumansuka kakati mwenga abavubuka ab'omulembe omutebi guno gwa Ssaabasajja era twatandise dde okukunga abantu nteekateeka kize mulina okulaba nga muwaliriza Katikkiro n'abakungu b'emmengo okulaba nga Ssaabasajja Mayiga kyemmanyi musaawa nga 24 ayinza n'okubanga naye adduse mu ggwanga ng'agoberedde omukuumi wa Ssaabasajja Mayiga agenda kudduka naye yes twamuwadde essaawa 48 nga atulaze Kabaka wa awatali ekyo tugenda kulumba Bulange tumusikambuleyo mugenda kuwamba Bulange tugenda kugenda mu Bulange Mayiga tumusikambuleyo ne wali mu Butikkiro tumanyiwo waasu mu bufunze mugenda kuwamba Bulange tujja kujeza kubanga Bulange ya Ssaabasajja Kabaka ya Bwakabaka bwa Buganda muwamba abakungu bonna abalimu bonna tubakuba emiggo bafulume asiise mugenda Kabaka aliwa Ssaabasajja Kabaka aliwa Kabaka ye kitaffe kitaffe wabanga alina obuzibu oba mukosefu tukimanye nti mukosefu ali mu ddwaliro naye okujja n'otufera ali Germany ng'ali Namibia eri mu bibira awokyangaki Namibia manyiyo guno omulembe gwe tuliko otambudde amawanga yes tetukyali bajega kutuuka ku ddala Mayiga lyatusuubiramu tuli baana ba ghetto naye tuli baana ba ghetto abeesitudde ne tutuuka bwe tutuuse ate ku mulembe gwa Kabaka kubanga Ssaabasajja Kabaka guno omulembe yaguwa bavubuka abakungu tebagenda kulinnya mukaaga mu 93 Ssaabasajja bwe yamala okutuula ku Namulondo mu 93 naga nti omulembe gwange nguwadde baki bavubuka ab'omulembe omutebi yes era yatuwa n'omukutu mulambo ogwa radio Mayiga kati yagweza tebatukkiriza nako radio ya Ssaabasajja naga nti eno ye radio y'abavubuka ab'omulembe omutebi emmanduso 89 naga nti emmanduso radio y'abavubuka abaki ab'omulembe guno omutebi tulina okutaasa Kabaka waffe natandise okweraliikirira nze kitanga abadde mulwadde yafa mu December omwaka oguwedde naye nga nfuba okulaba taata wange bwali mala sho nenvuga nengenda mu kyalo nendaba muzeeyi ali atya bwe yali mu ddwaliro Emityana nafubanga nengenda nga bulwennyo akawungeezi ngenda mu ddwaliro Emityana nendaba muzeeyi bwali bwe bamugoma nga nebo batogenze yakasimu okakuba ali atya kati bamutaddeko eddagala mbeera ki bwe bamulemererwa Emityana navuga kiro nengenda ne mujja ne muleeta emulago ne mujjanjaba taata naafa nga wendi ndi ku lusegere lwa taata wange Kabaka alwala atya mama Nabagereka n'atamubeera ku lusegere Kabaka wa Buganda omulangira Jjunju yabadde mu Amerika n'atagamba nti kaŋŋende nnoonyeeko ku taata wange ng'awoza Kabaka antumye oyo kakati oyo Ssaabasajja Kabaka alimu eyo embeera yakutumye ntandise okweraliikirira mugwe n'omulumirirwa okusinga abaana be Kabaka ye kitaffe ate ffe tulina n'omwagala n'okusinga abaana bulungi nnyo kubanga Kabaka ye kitaffe Kabaka wa Buganda yeki waliwo omusajja omulangira ali oyo yennyini Mayiga ayogera ebintu abyogera leero vice versa n'enkya n'abyogera vice versa waliwo omusajja mulangira atera okukuba essimu ku TV naye n'okoona ekigambo kyonna ekikontana n'Obwakabaka ayinza okukutta kati onoga nti ayagala Ssaabasajja n'okusinga abaana kitamwagala ayogera yina n'omulaba ng'ayina ne kaaze so nze nandirowoozezza abo ababadde abali abeefuula mbu bamayiga bo baagala nnyo Obwakabaka nga bwe basolooza ssente be bazimba ebizimbe Ssaabasajja Kabaka yaboogerako ddanga bw'ali maaso moogi nti abo bamayiga beefuula abaagala Obwakabaka naye ng'ate batume balabe ba Buganda. Ani asibye Katikkiro Mayiga Emmendo? Ate ani amusibye Museveni? Tiye yamuwaga amagye agamukuuma. Katikkiro wa Buganda kye yali akuumiddwa bw'ati. Tubadde ne ba Katikkiro bameka. Tubadde ne w'ekitibwa Mulwanyamuli.
tubadde n'owekitiibwa Dani Mulika, tubadde n'owekitiibwa Walusimbi, twali n'owekitiibwa Sendawula. Bonna wali olabyeko akuumibwa nga Mayiga. Lwaki bamukuuma bw'atyo bw'aba muntu mulamu? Lwaki bamukuuma nnyo bwe bati? Anti bamukuuma kubanga yakola ebikolobero ebyo byakola atya abantu. Mayiga atya abantu. Alimu lwa agent. Atya abantu lwaki tatambula mu bantu? Kati Mayiga waba alekewo ag'amajje ayiteko wali ewaffe bwayise. Ayitewo saawa zi. Katubanja kabaka waffe. Kabaka waffe tumwetaaga mu mbeera yonna. Tetwagala Mayiga okutujja mu mbeera, twagala kabaka waffe. Twagala otubuulire kabaka waffe akola ki mu bibira by'e Namibia. Yagenda kufuna ddagala. Wano wekitiibwa Professor Badru Katerega bwe yali mu lukiiko n'aga nti mutukkirize tulabe Omutanda. Mayiga yamugaa nti ali Germany. Kyali Germany tetusobola na kukkiriza abantu kumutuukako. Kyalina abaana be, simanyi alina ki, nange ebifaayo mbiwuliza. Obiwuliza gwe gwagamba nti oli Katikkiro wa Buganda. Bakwasa Ssaabasajja Kabaka yasiima 2013 n'wakasaddamula kusaanyawo Buganda. Myaka 10 alamula. Lwaki tolekulire myaka 11 kati? Nienga Bakatikkiro tebatera kulwako nnyo bwe bati. Tebatera kulwaka nti kati ono ye alina ebibye ebimuli emabega bimukuuma. Tobona ndi aliko amagye aliki. Ssaabasajja Kabaka bamunafuyizza, bamulwazizza, bakoze eki. Ssaabasajja yali alwaddeko bw'ati mu mbeera eno nga gy'aliko. Ojjukira lulinga tumubanja ng'era Mayiga amukweva. Netwamuteeka akazito kangi nnyo n'amuleeta Kabaka wamulabu yali afaanana. Ekifaananyi tekyansanyusa. Tekyansanyusa n'akatono. Nolabako n'abantu abamu ku mitimbagano nga baga nti Ssaabasajja Kabaka yabadde ng'alinga emmese. Emmese eri awo oba gye bayiiridde amazzi oba ki. Nolabako abantu abamu nga boogera ebintu. Ebifaananyi ebyo saabiwoomerwa. Kati bino byewawoomeddwa ebiri e Namibia. Tesinza kubiwoomerwa ndi musajja Muganda. Bifu nnyo bannaye. Ffenna kino tekiriiko nti oli wa kibiina ki oba oli wa kibiina ki. Nze sifaayo NUP oba engobamu NUP bangobemu tinayogedde ebyobufuzi. Bangobemu nti nayogedde ku Bwakabaka. Yes. Uli musajja Muganda. Yes. Ekibiina ky'obufuzi kijja ne kigenda. Kijja nsobola kijjawo leero ndi mu NUP simanye enkya. President wange Robert Kyagulanyi Center mu enkya asobola okugamba nti akozewo ekibiina ekirala. Nga Besigye bwagenda okukola. Nga tugenda mu ekyo. Nayo togenda kuva mu Buganda. Sisobola kuva Muganda. Nazaalibwa ndi Muganda. Nja kufiira wano mu Buganda bagenda kunzika ku ttaka lya Ssaabasajja Kabaka. Erya Buganda. Sigenda genda mwakyoli, sigenda genda wa, sigenda genda wa. Ntambudde mu America, Germany, Bungereza nga ntambula n'enkomawo wano ku ttaka lya Ssaabasajja Kabaka. Yes, kubanga ye Ssaabataka ettaka lya Buganda lyonna kwe tutudde lirye. Kati ogamba otya nti Minisita Mayanja asobola okugamba nti Ssaabasajja Kabaka talina na kati Mayiga mumuwadde essaawa 48 zokka. Atulage Omutanda waffe. Ng'ali mu mbeera nnungi. Bw'aba tamuleese ffe tugenda kukunga Obwakabaka bwa Buganda abantu bonna kuba buli omu ali ready. Mugenda kuyingira Emmengo. Tugenda kuyingira Emmengo tumugambe kati mutuwe tetujja kuvaawo. Tumusaleko ng'ali mu Bulange tumugambe tuwe Kabaka. Mayiga tumugenda muyisa mu ddirisa emmanju. Yamanyi waanayita ffe twagala Kabaka waffe. Katikkiro waffe nga mugenda mutwala bubi. Twagala Ssaabasajja Kabaka mu mbeera yonna. Twagala kumulaba ng'ali mu mbeera. Ne bw'aba mulwadde tetugaana muntu yenna asobola okulwala. Naye tunuulira Kabaka waffe bw'afaanana. Tunuulira ekiyumba mwe yabadde. Mwe kyabadde kifaanana. Kabaka waffe. Naye Ssaabasajja Nabagereka ndoza yandibadde ayambako naye omanyi n'omukwano guno nagwo muzibu. Bw'obeera n'omukazi nga si mukwano gwo. Nga ye akutunuulidde butunuulizi oluusi byanfuna. Tafaayo mbeera ki gy'olimu. Naye ate wabeerawo n'omukazi nga naye mukwano gwo. Nga ne bwekoonya olwala kimukwatako n'awulira ng'alumwa. Ffe bingi ebitwewuunyisa. Kubanga maama nze kyensuubira yandibadde kati ali ne Ssaabasajja Kabaka. E Namibia. Kyekiwa Ssaabasajja eri mu kibira. Yes, Ssaabasajja kati kyekimuwa comfort okuwulira obulungi. Alinaani e Namibia. Bw'abeera nga Mayiga bw'atugamba nti ffe tusinga abaana b'engoma okwagala Ssaabasajja Kabaka. Ekifaananyi ekyo nga saalabyewo omwana wa ngoma n'omu. Jumbi yabadde mu America. Bano sima abaminisita ba Kabaka bano bakawuki mbalengera eri Vatican bagenze wa Papa. Kola ki? Mbu bagenze kulaba ku Papa. Lwaki kawuki ekifo kyogende wa Papa Vatican lwaki yagenze Namibia. Nalaba ku Ssaabasajja. Ekifaananyi ne kifulumanga minisita wa Ssaabasajja Kabaka yamulina. Naye ebifaananyi ne bifuluma nga bannabyabufuzi be balina Ssaabasajja Kabaka. Tumanya tutyo babaagala kumuwa butwa. Ekyasinze okumala amamimba.
ng'asabudde ebiraato biringa ebya Mmoze oba n'ebya Mmoze kale n'ayambala ne mumwambaza nigina bwe zityo eziriko nevvu eziriko nga alinga ayise mulayimu Katikkiro Mayiga ye ng'ali eno akuba musonso yali eno ali eri bamukuma bwatereza amasuuti mulese obukadde bumeka oluwalo tulese 10 abegundi mulese bumeka asoloza busende zasoloza ziragawo negoloza Katikkiro takumye bulungi Obuganda singa Ssaabasajja alwadde nga waliwo Katikkiro omunafu Obuganda tebwandigudde butya nga bugwa buti Obuganda lwazi okitegedde Buganda ki lwazi tebulina gye bulaga bobote bonna bagezaako ne babujjawo baamini baani nakati weebuli bwalema emyaka 10 Mayiga yaliwo emyaka 10 gye bumazeewo Mayiga yaliwo ekyamuganda womufumbira okwogera nti nno nupu esobola okukola nga tewaliwo Cultural institutions okyo kyogerako ki okukola nga tewali nti Cultural institutions neziba nga teziri nabo basobola obba okubeerawo nga ebibiina by'obufuzi Cultural institutions tuzeetaaga ekyo sikkaanya nakyo kubanga buli muntu alina endowooza yes ebirowoozo bivuganya ffe mu kibiina ekyaffe ekya NUP ebirowoozo bikola ki bivuganya kubanga ebirowoozo buli wobiziyiza okuvuganya omuwandiisi omu yagaa nti ate bw'obizibira ekkubo nti ate webifulumamu eyo gy'obizibidde ne bifuluma nti ate bibeera bya mutawaana nnyo gy'oli so ffe nga ffe nze nganze kuba nange ndi wa NUP oli yamyuka omwogezi w'ekibiina kyange tetulina mutawaana naye tugamba nze nganze ngamba nti institutions zino eza cultural institutions zirina okubeerawo nga zirina amaanyi nga zisobola okuyamba abantu tunulya Ssaabasajja Kabaka wabadde ateekawo egundi ensiisira z'ebyobulamu ng'abantu bajjanjabwa ku bwereere nange Ssaabasajja Kabaka yanzijanjabako hepatitis B yes nagenda awo mu Bulanga ne bankuba empiso ne bangema emirundi esatu nga bangenda ne bankuba empiso ya hepatitis B ne kaadi njirina gye eri ewange kati ekitegeeza Ssaabasajja yanzijanjabako hepatitis fumbiro ekigambo kyeyogedde tekyabadde kituufu si kituufu ekyo kubanga cultural institutions ziyamba nnyo ziyamba nnyo tunulira ensi ezirimu abakulembeze ab'ennono bwe zifaanana mwana anoonya byakulya nga ddala bakulembeze nga bakulembeze balungi yes zitunulira engeri gye zifaananamu kakati kanso ebintu mbiwulidde ffe nga NUP tukkiririza mu bukulembeze obw'ennono ekyo kikulu tubukkiririzaamu obwa Busoga obwa Bunyolo obwankole Mwai Museveni yabuwera akati buddangawo ab'enkole nabo bagwa ku kizibu kyobola ne buno bwennyini buyuuga agenda abutaataaganya obuliwo Busoga ayingiddeyo Busoga ayingiddeyo Tola ayingiddeyo Bunyolo bangaye nti nowe Bunyolo mukama we Bunyolo munabo tebamanyi mulwadde nnyo bwembeera yenzibu omukama gafa busaayi gulu naye tumusabire naye ye kale tuyinza okugamba nti alina obukadde akaddiye ate n'ekirala waali abantu bwe basobola akaddiye atuse mu myaka nga 9 n'okubaawo waali abantu bamulabako era mwali mu lubiriro olw'ekaaluguuza gyali ffe kye twagala kabaka waffe kumulaba nti ali mu lubiriro olw'emmere yes ekikulu nnyo kakati oba nti ali mu ddwaliro bwe kuba kati tetukyesiga Mayiga takyasobola tugaa nti kabaka ali mu ddwaliro bweti ne tukkiriza gwosobola okukkiriza tosobola kati okujja nga ndabye ku Ssaabasajja tewakyali kirala kyensobola kukkiriza tekiriiwo kakati ebyo nga bikyali bityo amagye galiko ebintu bye gazudde mu ofiisi za NUP ngenda kukusomerako wano katono nnyo then oluvannyuma oddemu bukedde amawulire gano yagafulumizza ekitongole kya poliisi ekikezi kiraziri kizudde mu kikwekweto kye baakoze n'amagye mu ofiisi za NUP ekamwokya wamu n'amaka g'abamu ku bakulembeze ab'ekibiina omuli n'amaka g'omubaka wa paliamenti ebikwekweto byabaddewo ku mbane ngenda kusoma mwezi 13 omwezi guno omwaka guno wakati mu bukuumi obw'amaanyi nga batandikidde ku kyalo ekitebe kya NUP ekamwokya gye baazudde Rigani Kabanda omukuumi agamba nti naye yasimatusa okukwatibwa kuba bwe yalabye abaserikale nga basalako ekitebe ne yeetegula abaserikale olwalumbye ne bamenya kufulu ne bayingira munda bwe basanze Evans ku Kenya eyabadde alongoosa ne bamukwata Kabanda yagambye nti nno embeera yabaddewo ku Mmande nakati abantu ekyabatabudde era ekyabatadde mu kutya kubanga basiiba mu kweraliikirira
omwogezi wa poliisi mu Kampala n'Emirembe Patrick Onyango yategeeza nti nno mu bye baazudde mulimu ekyambalo ekiddugavu ekitayitamu masasi bode ama era ne bakwata n'abadde avunaanyizibwa ku kifo kino eyategerekese nga Evans mu Kenya abayambeko mu kunoonyereza. Kamu kyamwatandika okuleeta ebyambalo ebitayitamu masasi. Ekisooka ekikwekweto kyabaddewo mu bumenyi bw'amateeka. Kyazze bakikoze amagye ne poliisi mu bumenyi bw'amateeka. Era nalabye omwogezi wa poliisi mu Kampala n'Emirembe omumyuka Luko Wesigire ng'agamba nti babadde ne search warrant okuva mu kooti. Ekyo si kituufu. Tebabadde nayo. Si kituufu. Anti search warrant bw'ojja nayo ogisaavinga busaavinzi oli. Okitegedde? Gwogenda okukolako search kibannange tulina ekiragiro kya kooti. N'ogimuwa n'agisayininga. N'amala okusayiningako nakkiriza ne muyingira ne musaachi. Naye abantu we mujje ne mumenya ne muwalampa ebikomera ne mugwa munda. Musobola okugamba nti mwabadde ne search warrant. Era poliisi tugitwala mu kooti. Bamenye bumenyi. Yes, ne babba buli kimu empapula ez'omugaso nyingi ze babbye ne babba ebintu bingi nnyo ebatutte eby'omugaso. Tebalina kintu kye baggyeyo mu kimanyi kino kintu ky'amagye. Waliwo kye baalaze nti ky'amagye kye baggyeyo. Tekiriiwo. Ekirala. Bulletproof gye bagamba. Eyo bulletproof ebaddewo ebbanga ddene kubanga pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu mwamulaba ne mukalo. Ng'ajamba. Niye yagijjawa ye. Ng'ajja bulletproof eyo naye si nyangu yakufuna. Yes, yagijjawa ekyo kirala. Kubanga ekyo kyama kyaffe ng'ekibiina. Si buli kimu tugenda kiteeka mu mawulire. Yes. Mulimu ebijja kujja mu mawulire, mulimu ebitajja kujja mu mawulire. Ekibiina kibeera ne weekisize nga ng'omuntu kati bulletproof yaffe bagitutte. Principal n'akola ate mu kalulu akajja. Tugenda kubatwala mu kooti ebintu byaffe babikomyewo. Kooti za wano nga tezirya. Bwe banaaba tebabiko tujja kufuna bulletproof endala eyo bamanyi gye twagijja. Tujja kufuna endala. N'emmotoka gye tulina teyitamu masasi. Emmotoka gye tulina ze zimu ku mmotoka pulezidenti wa Amerika mwatambulira. Kiki? Yes, ziyitamu masasi. Nga muli baaka. Kakati ate ng'onyumya bulletproof naye tugenda kuddamu tugifuna. Eringa eya gundi eya speaker Anita Amongo. Ekyo. Etayitamu masasi. Obo n'onyumya naawe obo obuweero naawe bwa speaker. Kamu kya yaka. Kakati mugenda kukola muti abakulu bano be batutte. Omubiri gwayo ogweye emmotoka guli ku level ya 6. Buno bwa speaker baba buli ku level 2 nno babukolera babuzimbira wano Nakasongola. Bote buyina plan. Naye njagala kugamba abantu baffe be bakutte mu bumenyi bw'amateeka. Kubanga bw'okwata omuntu ayera bamanye ebigenda mu maaso mu kibiina. Abayera be bakettera be basindike wa Museveni okumuketta. Bw'ogenda mu State House tamale mirundi yaŋŋamba. Bano batufuka caayi. Oba oyogeranga caayi amufukanga ataggweramu nkumba ali muketta. Oli alongoosa asimule eddirisa nga naye eriiso limu kanuse limulimu ebiti. Abayera kati olw'okuba bakimanyi nti mu State House be bambega ababegera abakozi b'ebikolobero mu State House. Neeno bakimanyi nti nno oluusi ayera oyo ayinza okubanga w'amaanyi nnyo. Ekisooka kiri ekitebe tukyakikozesa nnyo. Twakifuula somesezo oba gye tubangulira abantu mu by'obukulembeze. Bwe bakkanisa ewaffe twagala Sunday school. Abantu gye babangulirwa mu by'obukulembeze kubanga ekizibu ekiriwo mu ggwanga kwe kubeera n'abakulembeze abatateekeddwa mu bya bukulembeze. Ebintu babitwala mu ngeri ya kibango. Kyankwanzi yaayo. Iryo ttaka lya gavumenti. Buli omuntu ati kingambye nti babo ati omukulembeze oyo aba ateekeddwa babafuzi. Okitegedde? So kiri ekitebe tubangulirawo bantu baffe okulaba nga batendekebwa mu byo buli omu ne wobeera gwe kweza ekyosobola okujja n'otusomesa n'osomesa abayizi ababeerawo. Noga nti omukulembeze yeeyisa bw'ati tabba ssente za wa musolo nga Anita Amongi bw'ali mu kuzibba tasobola kubba ssente za gwanga Museveni bw'ali mu Museveni ali mu kubba ssente za eggwanga alimalawo. Yaggwawo dda. Kaakati nno ono abadde abakolera okudizayininga engoye. Bamukutte kati bamuwambye mbuno ye muddoyi yawambiddwa mwabadde akolera okutunga n'okudizayininga ebyambalo ebigambibwa okwefaananyirizaako ebya poliisi amagye ekiyitibwa LA Fashions and Skills Development Sukulu ekisangibwa ejjokerera mu tawuni council y'e Kasangati mu Wakiso yazuuliddwayo emiyondo egyefaananyiriza egy'amagye
ame green uniform giriwa bagitaddewa simanya biki ovuro eziringa ez'amagye bbiri peya z'ebyambalo ebiringa ebyamagye ebyalaani by'amasanyalaze bisatu n'ebyalaani nabyo byamagye oyo yenna propaganda anti kati ndowooza okirabye kati ebyalaani byamagye kikye baalaze kikyambalo kikye baalaze ne bagamba nti kabuuti y'enkuba ebipande bibiri okuwandiikiddwako latifu military academy ebyo byonna bya bufere kyekugambye kati tugenda mu kulonda latifu military academy barracks naye bannange amagye muswaleeko anti ye kulaije ne banne bafere banne byebyo ensawo z'amagye 5 enkofiira 2 ekyalaani ekyokusamba engoye ezabadde mu langi ez'enjawulo mulimu ekyenvu kiragala enzirugavu emyufu eza kiragalalagala ezefaananyirizaako ez'amagye kaakati bano kiki kigenda mu maaso babatandise temunabana kugenda mu kalulu munaamalako anti akalulu katandise kati munaamalako akalulu katandise bino ebintu wabiraba si bipya wabiraba ne mu kalulu akawedde nga abantu baffe bawambibwa era nga kati we bawambibwa oyo omwana ekimulangiza okumukwata kyekino ekyambalo kye yakolera president Kyagulanyi ng'agenda mu show e London ye yakola eyo ovula eyo gye walaba president ye yambala ku show kyekimukwasa tewali kirala yawambiddwa nawambibwa n'abakozi be babiri ne ba student basatu kubanga ebyalaani ebyo abadde abikozesa okusomesa abaana okukola ki okudesigninga kutunga Latifu Sebagala oyo omulenzi oyo muddoyo abadde abikozesa okusomesa abaana tebamukutte so olaba nti okuwamba abantu ne bawamba mu bumenyi bw'amateeka tebaatulaza ekyambalo kyonna kyebakutte wa design oyo kyefaananyiriza kyamagye tebakitulazeeko tebaatulaza ekyambalo kyonna kyebakutte kuva ku kitebe kyaffe ekikadde ekamooca kyamagye tebaatulaza ekyambalo kyonna kyamagye kyebakutte kuva Honorable Nyeko Derrick Emakingi ennyumba bajazizza omukazi ne bamukuba emigo mizibu ne bakola effujjo lyonna kuba kigambibwa nti n'omukazi bayinza okuba nga bamuleepinze n'okumuleepinga kigambo kinene omusajja ojjamu abyomutima anti kyegambye obwo obujozi gwe n'ogenda n'omenya ennyumba y'omuntu n'ogiyingira mu bumenyi bw'amateeka kisoboka okuba abyomutima ate lwaki omwabi bwawulira nti mukazi we bamukutta awatakwatwa ayinza okwabika omutima olina omukyala nina omukyala n'owulira nti n'abasajja bayingiddeyo bayinza okuba nga bamulepinze nga nze kati bana bayinza obutalepinga bazze bawamba abaana bafe abawala nga babalepinga abamu ne babasiiga n'obulwadde Olivia Lutaya bakimukola Olivia Lutaya bamulepinga waliwo n'omwana omulala Sabula naye bamutwala eri ekireka ne bamulepinga n'abalala bangi sibazze babikola ebyo si bipya. So government, this is a criminal regime. Tuli mu regime kya Museveni ki government ekyabamenyi b'amateeka. Tubola basobola okulumba ekitebe ky'ekibiina ky'ebyobufuzi. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekiriwo mu mateeka. Twabadde mu electoral commission simanyi oba wabitegedde. Bano bakibala maji baba wabi. Twabadde mu electoral commission era bakibala bali mu bintu ebyobufere. Era ebyokunoonya akasente bambi embeera. Naye lwaki bakibala mate mutula nabo kyona ne kiggwa ne mubawaayo ku kasente nabo ne balyako. Kubanga nze kambabuulira ebintu bino ebyobufuzi bino sibya byakulya. Sibya kugabana kasente. Kugabana ebyobufuzi nze kanjenjagala okubuulira kanso ebyobufuzi kulya. Bagenze mu kooti. Twagenze mu electoral commission. Ne tutuukayo. Ne batugamba nti tebajja gazeti nga constitution enongosereza. Kubanga mwawule ssemateeka w'ekibiina n'omukolamu ki enongosereza. So electoral commission nega nti enongosereza zino tegenda zigazetinga kubanga bagiwaabira omusango guli mu kooti naffe ne batuwaabira. Era ne batugamba nti kampuni y'abannamateeka yatuwaabira bagiyita Baraka Legal Associates. Eno kampuni gye twazudde nti tebeeranga nayo. Kubanga Secretary General waffe yawandiikidde Law Council. Law Council ke kakiiko akatwala bannamateeka bonna mu ggwanga. Tuyina Uganda Law Society egatta bannamateeka. Naye kano kalina okulaba law firms mmeka eziriwo mu ggwanga. Ekiwandiiko kye baatuwadde ekyasayiningiddwako
ekyasayiningiddwako Secretary General Nabakoza K. Margaret, Secretary General wa Local Council. Kaagambye nti eyo lofamu tebangayo. Kakati ekyo nga bagikulembera bebo bakagombe neba n'omulala gwe bataddeko wano Gideon Tugume era nalabye n'ennamba z'amasimu. Ekyo kituufu. Eyizo obutabaayo. Naye omuntu yenna nga gwe munamateeka akkirizibwa okuwaaba omusango. Tewali mutawaana. Omuntu yenna akkirizibwa okuwaaba omusango. Tewali mutawaana, buli muntu akkiriza okuwaaba omusango. Kwezi osobola okuwaaba omusango nga ggwe. Naye osobola okuyita mu bannamateeka. Anti kati bano bayita mu bannamateeka. Bayita mu bannamateeka ne bayita mu kampuni enfu. Omanyi ekyo mu kkooti omusango gwo tegusobola yimirirawo. Guyimirirawo lwaki? Kasita abaawo ababanga weera. Nga babawolereza bannamateeka bafu. Abaawo ababanga weera. Baani abagenda okubawolereza. Basobola okukyusa. Ekyo kanso njagala okikiri. Anti kati tebannakyusa. Bajja kukyusa. Kati bagende bakyuse. Omusango gustandinga. Naye kyenjagala byonna. Muyita abantu abo nga mwe abakulembeze b'ekibiina kya NOP mutuule nabo mu buntu tewali kitasoboka mu by'obufuzi olaba nita mongo be babeeranga mu FDC ne kakati bali ni museveni batuwaabidde katutule nabo ekyenandirowoozezza kubanga baleese n'abajulizi nga basibye obukookolo ku maaso anti muleme lwaki omujulizi akweke namwe temuli baakuzannya ate omujulizi lwaki kati ne mu kooti bagenda baleeta abakwesa awo bajja kuba baleeta fayino ate lwaki babaleese mu electoral commission nga bayita bamemba nga ate kubanga memba w'ekibiina gw'oli memba wa NOP nze ndi wa NOP olina kaadi y'ekibiina bulungi nnyo era oli waddembe ogenda mu kooti n'owaaba bwe manjagadde era obumu ati oli waddembe woba olabawo ekitatambula bulungi kituufu era obumu ku bujulizi bw'oleeta ye membership card yo n'okebera mu register y'ekibiina ati abannange kwezi Robinson mwendi okitegedde ne kaadi yange ogirina nze manyi we nagiteeka sikulwanga abavandula bandeega ne bagitwala omanyi ekyagobya omusango gwe basooka okuwaaba mu bbiri akimanya ekyagobya omusango guno nga kooti egamba omulamuzi Musa Sekana nti ekisooka abaawo abasiba mmemba bakibiina naye osobola okuwaaba ekyokubiri ate owaabanga ani ng'owaabira kibiina bano bawaabira bukulembeze bwa kibiina oteekwa okuba nga oli mmemba tomanyi towuliranga konti nno ffe twawaabye ku lwa Museveni waliwo eyamunyiizizza ebyo birala yes ebyo birala naye bino ebintu biri mu layini y'amateeka oteekwa okuba nga kwezi oli memba wa NUP okugiwaabira ng'olina ekintu kyonna kyolabye ekitatambula naye bw'ogiwaabira oleeta obujulizi omulamuzi Musa Sekana yagamba nti bano baali bafere nti Simbwa Kagombe ne banne baali bafere abawedde emirimu nti era bo baali banoonya kyakulya mu kaseera akakakanayo kyani ak'ebyobufuzi nga banoonya kubawayo ku ssente ez'amangu bafune kye balya era okuba olwo omusango ogwo lwe gwaggwa baasirika okutuusa kati akalulu bwe kakomyewo kati bazzeeyo so bino ebintu ffe tulinze kooti tugenda batwala mu kooti twataddemu dde okwewozaako kwaffe nga bwe baawaaba ne electoral commission yataddemu kati tugenda mu kooti tutandike okuttunga kale bwe tutyo bwe tutambudde olunaku olwaleero abalabi baffe ngenda kuleeta naye njagala ogamba Kagombe linnya ddala yaani ye Moses Simbwa Kagombe ngenda kumunonya alina gy'alina ebuziizi muleete njagala okusembyayo kano bannayuganda mutusonyiwe naddala ffe ng'abakulembeze ba NUP kaadi ze twateeka kaadi zaali obukadde nga 25 twasindika mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo zaaweddewo niba nize sibategeera tuli obukadde 45 mu Uganda NRM yatwalako obukadde 18 mwe mututa 25 naye ziweddewo abantu kyenjagala okubuuza abalonzi be mwawandika bali mu myaka anti kati twawandika abalonzi abatuuse okulonda tutandikira ku myaka 16 lwaki twatandikira ku 16 nti 16 tugenda okutuuka mu kalulu omwana w'emyaka 16 olwaleero ajja kuba mulonzi oba okitegedde so twatandikidde ku myaka 16 abukadde 25 emyaka 10 gye basembayo okubala nga abantu bali mu bukadde 4 okubala kwabalemye kati ebula ennaku 3 okubala ku ggwe tebannaba kubalako wadde ebitundu 5 ku buli 10 mwene NRM mulina akazannyo ke muzannya kati tetutanategeera bali baleeta register enkadde yawandiika 18 mwe mugambye 25
bwobugatta bubeera bumeka ati zino kadi twazireeta bubeera ana muobu ana mubiri ekitegeeza ebyo byadde emyaka 10 emabega byoyogerako byobukadde ana mu obutaano myaka 10 kati bali mu kubala temulaba nti nno ubosi yatugambye nti abantu abali mu Uganda kati bagenda mu bukadde 6 kale katulinde twagala okubagamba nti kaadi ezo wadde zaweddewo kaadi endala zijja titwagala bano bakibalama bajje mu kutiisatiisa bantu kubalemesa kwewandiisa mwewandiise kibiina kiri mu mateeka bano baawa abaddabi n'ebisango kooti n'ebigoba tewali buzibu bwonna tugende mu maaso twewandiise fune kaadi z'NUP